Ndiba wakinze Sebata yabagamba tusooke twebaze nnyini buyinza. Mumbi bwatwa mwayita okujja ntaase tusaanye tumusinze n'abankola ekibisi kyabawuuna. Zize na byafaayo eri abatamanyanga ekkalaamu muzikwate essomo ndisimbye ku katijjo. Jjajjange mu buto yaŋŋamba bw'ati weegendereze ensi eno totijjanga na muntu yakatuuka. Wandyanirizamu embalasaasa ogenda ogitegeera ng'ekuboze n'engalo oziwanga bamuswaba. N'okwesunga ebeera tennatonnya nakyo sikigezanga ate olubwatuka ejja na miranga. Bw'ojjukiramu enfa ya Muteesa wabula Katonda bw'atyo betwaniriza bajja n'abikuuno linda ebirala ndeeta. Bwe twali twaniriza olumbe lw'omuzungu obuyinza bwe yakweka n'atutega etuli ebitiibwa akapi. Kizuula wano jjo nti ow'ekitiibwa oyo tateekwa na kunyiiga ne bwakuba oluyi atwala misinde eyeteekera abayaaye kakabe kannakunkunya edda bwe kavuma nyamanza okwo kwonna kuuma bitiibwa. Erinnya tolisuula obe n'ensiko ey'obwannannyini omuyizzi gy'anonooza so nga ate ne bw'attirako ensolo tokaayanira muyiggo nga bawoza ddungu ayise obusa bwe balekaawo olw'okuba oli wa kitiibwa tokangula ddoboozi amagoba akuviiramu awo. Ebyo by'ebitiibwa by'ebitiibwa by'ebitiibwa. Kati gye mmanyi olinze buyinza nange kambusokole kubanga yeekanaaluzaala. Omuntu ku nsi kuno bw'aba n'obuyinza tabeera wa kusaaga bwakusobya gw'omwetondera takyusa kyayogedde n'akataliimu ayogeza lyanyi tabuuzibwa bibuuzo tebatununkala kiggwe so nga yagulumbye ne gw'okutta ayagala gukkubye kubanga kirimaanyi. Wano amawanga g'abazungu omuddugavu agakaaba n'ebyobufuzi babidobonkanya tebeesiga kamwattu akusuula mu nsobi n'akwefuulira akukyayisa emikwano kyebava babeera n'enkwe n'okulimba be basaale. Era omufuzi alibasimattuka alibaawonya akateebe omuzungu tajjulwa lunnabe. Abazungu nze mbayita lunnabe. N'ekituttiŋŋanya amawanga ga wano omweru ye yaseesa n'olumba olwalya Muteesa enkwaso we yavaawo olw'obotanyaga obuyinza n'erya bbwe terimuweebwe n'atuwasaamu ate n'omukyala atimba bbula Obuganda wayita mbale ne bumusimattuka Amini kwe kuwamba twatuuza ya lukugunyu yogayoga enjola gireese 79 ne tumusiibula nga twatyabula amaganda olwo tubiyita bakomboozi kumba omulangoziza muwanga n'eruleeza alimpenda ogwaffe gwa kutijja nakwaniriza wamba buyinza ne tulwanira ebitiibwa amagoba kuviiramu awo. Abo be bazungu abaatumye tulya sukaali naye kale Katonda bw'atyo. Wakyatijja n'abeeru gw'olaba naye ebyensi byompewo n'omugenyi atannaweza bbiri ayakwanudde byekwejjusa ne bw'olaba seesunga mbaga eriyo abatajja na mmere omugole olutuuka mu nnyumba nga muddamu kwerya nkuta si buli baagisimba lwevuga kyoddamu ddiiro bibye Wesanga n'oluyimba lwa nnaku ne bakusunga buzina. Amagwa g'obulabe gaatega omuzungu bw'atyo bw'attima. Okusemba mwetema embali aba apangirawo byanfuna. Ng'ojowooza muyigo gwanyuma sempala nayeekula. Nnyini nsiko kwe wattira engabi kiki ekimugosa entula. Bye byonno bannange mbuulire nampulira si byalabye. Bala embogo zimusse ngawoza mwami wantumu. Si buli bagisimba lwevuga kyodda mu ddiiro bibye. Wesanga n'oluyimba lwa nnaku ne bakusunga buzina. Bye byonno bannange mbuulire nampulira si byalabye. Bala embogo zimusse ngawoza mwami wantumu. Si buli bagisimba lwevuga kyodda mu ddiiro bibye. Wesanga n'oluyimba lwa nnaku ne bakusunga buzina. Bye byonno bannange mbuulire nampulira si byalabye. Abalungi Abaganda bakatonda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tubakulisaayo mu kuwummula. Abayimbi obatuwadde, batuweeredde obuyimba obunyunyuntufu, obunyimba obusomesa. Tugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe ogwa leero ogwebuuza ekibuuzo nti ebibiina by'obufuzi biyambye ki Buganda? Bukyanga bitandikibwawo mu mwaka gwa 1951, kubanga ebibiina by'obufuzi tebyatandikirwawo wali mu kusooka. Akazannyo k'omuzungu ke yali azze nako kaali kakusooka kutukyusa bwongo mu madiini. Ne bagenda okulaba nga tumaze okwetirimbula mu madiini, naye nga tukyasigadde bumu ng'Abaganda. Omuzungu yasumula ettu n'aggya ebibiina by'obufuzi, naye nga mu ntanda ya Buganda bwe mulimu olugero lugamba nti omuwabutwa tabulwa, omuwabutwa alina emmere ye tabulwa gwatta. Baakozesanga abasajja abaali basomye Abaganda, kubanga n'obuyigirize obw'abazungu mu kusooka bo ng'abazungu baabuleeta kumalawo Buganda, baabuleeta kutumalawo kututta. Ntegeeza ekigambo education. Naye ate ffe twayingira mu buyigirize kwetaasa, kubanga bajjajjaffe baatwalanga abaana baabwe mu masomero okuyiga naddala Olungereza, kwegamba bayige olulimi olwo tusobole okuba nga abasajja bali boogera tubiwulira, tube nga ng'ekyokwetaasa. Naye bo nga bo abazungu, njala ntegereke bulungi, baleeta education oba obuyigirize okutumalawo. Era bw'olaba abaasooka okuyingira ebibiina bino oba n'obitandikawo, nga tuddamu ekibuuzo kiri muganda nga kiyabuuzizza nti baani abaasooka oba abajjumbira ennyo ebibiina by'obufuzi? Baali abo abaali bamaze okubugumizibwako omuzungu. Omuzungu bwe yali ayozezza ku bwongo, era bwe yasooka okukozesa okulaba nga babuzaabuza Abaganda abaali batasomye oba abaali babugumizibwako ekitono, nga balowooza nti buli omuzungu ky'aba aleese kye kiba ekirungi. Ne twerabira nti ow'omulabe tewasobola kuvaayo kantu kalungi. Bajjajjaffe Bo mu kuteekamu ekitiibwa ku luuyi olw'abamaama oba ku luuyi maama gy'ava, baateeka n'etteeka mu nnono oba enjogera eyagamba nga oba egamba nti ebukojja teva muto. Kubanga ne bw'abangayo akaana akato ebukojja ng'okayita maama, omuyita kojja n'oba omusinga obukulu, era omuyita jjajja.